yumdidikum rabbukum bi khamsati alafi min almalaikati musawwimin. Bwatyo bwazaakola emirembe. Abawarabu kasita bava ku ddiini bali bafuzi ng'obusiraamu bwe bufuga, ne kasita batandise okunywa emyenge n'okusala ebirevu ne bakuza amasulubu e Saudi, e Kuwait, e Dubai, e Qatar. Sente baziteeka mipiira kati baddayo baddu. Abawarabu bafuuka baddu. Buli kaseera mbawarabu teva ntalo. Allah yagufula musayirufula. Bava ku ddiini. Bajeti zaabwe bazikolera Washington DC mu America. Abaali bakabaka kuva ku ddiini. Bwe kibanga Allah akwata Middle East olw'okuva ku ddiini. Ng'oleeta abagisu. Ng'oleetamu abagisu. Abakutte bulika entalo e Libya, e Iraq, ejindi kuva ku ddiini. Abange tuddeyeeka eswala ttaano mu jamaa gwe n'abaana bo ne mukyalawo okusaala okukowa ekkate kumala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi tekumala tokumala anti bw'onooba osala ng'abaana tebasaala ogenda mu muliro mpuliramu ekwa saadithi egamba nti nno awwal ma yuhasib bihi al'abdu yawma al-qiyama as-sala. Aha, hadith ntufu. Anti ate idha mata la abdu inqatu anhu amalu illa min thalathin. Eyo hadith mafhumu al-mukharafa. Onu waladun swalih yad'u lahu kati mchuse. Omwana buli wali ebikola mukabuli nga bakuba gwe tata. Buli wanyu akavera kebitano gwe. Buli wata sala, buli muwalawo we bamwebakako nga tebamuwowa gwe mukabuli gwagabana. Otegero otye kigamba abana kibagenda okwogera nga bali mu jahannam. Abana bagenda kusaba eddua nga bali muliro ku kiyama. Nga tata bakyamubala kubanga lwa abantu bagenda okuva mu kabuli Allah bayingizira iki jahannam. Abana bagenda kwogera ebigambo bino tusaba Allah taasa abana bafu omuliro. Abana bagenda gamba rabbana ay Allah omulezi waffe atihimu dhu'ifaini min al'adhab wa la'anhum la'nan kabira. Ay Allah tukusaba tata ne mama obokye mirundi eji. Tukusaba oyo kitata ne mama emirundi emeka wala anuhum laana kabira obateke chikulime aye very waguru waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara ana fa adalluna sabila eswala yotemala eswala temala eino kubaka abana bo mwe bavubuka mwaba yaye mujje kampani mutandi kokopa kopa ebintu ndi byabana abaganda abayaye abaferemu abana abagiswa ababadde abempisa mwe bavubuka mwa abayaye mwe bavuka mwa abaniga besi byasi byenviri e kampada mulekerawo kopa ebintu ebitaliyo bajeje mubali bantu banaddini bampisa ni abana abagiswa abana abasiramu abali abempisa muddama yirungi nakulya bikola nakufera eyo kabuli buli kika kya muntu mwekiri bwe babuniganga bwe bukwe waza batupa kamwebali batupa kamwebali bwe babulasi ngabwe bukwebaza balake dube babobu male mwebali mwebali ade sikiwa obaggo obulasi obutuka ku masjidi nuru bakumanyi wano era betubuza abantu ba ku masjidi nuru abange omuniga gundi omulasi gundi omuli wa mayirungi gwe bayita zubairi waliko hidaya mumanyi abayaye befe situba manyi olabala kwata abalasi abali kulevu yensi yonna ngoleta gwe bisati buno bukola kola bwe mulia Baivani semu anga babade baka suka sente dola. Ba radio, ba AK-47. Chicholi chebatali. Chicholi chebatali. Eri waguru jemu libana mwaba lenzi muveyo mokakane. Temugenda kusobola nseno. Tosobola kubamu bingo olimufere. Ngobonya abonya abantu. Muli ebikolo kole fujo kumala miaka kumi. Tosobola wallahi. Emiaka kumi netane mabega. Mu industry ya wana abavubuka bali batigomya abantu bali wa enkomero yaabwe eriki njagalo sike wo kulide bo badoma nyinti no banu bayaye basibu bali wa we kube mu kifubo okomewo okakane budi muvembi siyaga saballa jalla jalalu watu weddini allahumma kino tichiri ku musomo tuchiwo kino kachisembeyo olimiruno mululaba okwogera kuno eddiini gikole
Edini jikole. Edini jikole sala sila. Kola ibada zona. Na yodu limu. Yoyemi nzani yemi mjo. Uwekende zizevita kulimi yodu. Ulimi mwande chengira. Ni hapa mjiba gamba alisano. Ulimi. Tuwariyoko ila lijana. Kubelezo kutuwala mjana. Au tuwariyoko ila nana. Mwamri. Ebi mkubinene. Mukamwaka mwamujie mwama nyagala. Ulimi zigu yo. Ja mukamwaka mwanyagala. Mulikirawo kugira kwa kulembeze bakwi yamanya gaba mukama nafshaba yogere kigambo hadithi ya Ibarza yagamba ya ma ashara man amana bilisani walam yadkhul iman qalba la taghtabu muslimina eche kigambo nabiki yabaita kisose banafusi abantu mulikirawo kugira abasilamu wala tatabi'u awratihim. Tugenda mbolondo la mbongo wa mguni taida imani na kose wati kujeli zimwiri yu. Vaku bantu. Omutu wa wongu lumi ni wa mtu kilire. Omungabe yu nusuri basi. Tugenda uwe ugira nusuri zaba. Omutu uli wagena angano jore nusuri zaba antu. Mguni taida imani. Onakula wati. Afuna mazambi yaga. Echisoka yela milaga genu. Echoku mili. Wetu miikiriza kwe malayikani. Ani ya kuwa umulimogu. Uko kenangu laba bataina imani. Ani ya kuwa umulimogu. Chana pisalama ya gamba ina na abuda. La yatakala mbikari matini. Usawara uko kere chigambeti. Wama yatabai ya rufiha. Ngato chifumi itili zako. Echi. Echigambeti ya zilu biha. Ila nari jahannam abu ada maba ina limashiriku al maghari. Nechikashuka mu jahannam a distance singe mashiriku ne maghari. Just not, kankwe chikabu chimu. No gaba bantu. Imamu ya sende zaku zo. Imamu ya sende zaku. Abantu kwa nani balikira wakutani kwa kusanda akabu achigambe chi. Allahu akbar. Kwa nyo gira statement ye muno ya ulamba sila mwabade wamu. Mumuzikiti masjidi hidayah. Ebu gishu. No ya ula basila mchigamiki. Orulimi uno. Orulimi zimu yo. Mikumara. Musabiza. Chukula ya gamba. Mani ya uvi mani li. Ani ya mpo weya mo. Ma baina lihiyei. Wa ma baina lihiyei. Audi mani lahu lijana. Wanujia wama nyagaba. Mwe wale kutamu zili gambo. Bumufuna mwutakanya muziki kine bibibawo. Mtu de muruchiko ebibadde muziki tibikome muziki totwala bintwalala obusilamu no Uganda buzenye mabega fitina Allah ile chikabu chiagaba ya gambo wa'tiu Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu banete mukaya nanga mujja kufodoka yaddake chikabu na gambo watadhi habari hukum. Amani kama kajenga. Ogwa mchitundu ni bako uza. Nga mwenye yombia. Nuka amani wano muziki tiguli wako. Abata ni basilamu ni bako uza. Oyangala guwa basilamu wako batapuli. Oyangala guwa. Na abata ni basilamu batumani. Minga babantu kwa nabona bebamu. Oyangala guwa basilamu wako batapuli. Oyangala guwa. Tudda maso batu kena mabiga. Mbabu vio viza maso wa kena mabiga. Banubasa alideno bantibasa alideno. Banubasa alideno bantibasa alideno. Uruganda bubu silama. Innama li mu'minuna ehu wadun. Fa asulihu baina akhweku. Uli muntie nai no munga sonu kumne. Zetelo gamba wantu mundara sazange ze Kampala. Ebanga liuna. Elana mwetonda banga kuku video. Zina kumo kwa mbali mpali nesati nga ni mbivaka ya senior 6. Bili musambu. Mpaka kati.
ninye nyonyi nsome university nenkola masters mu computer science zebera mu kanzu nako enyonyi banga linajida mu kanzu nako neza abantu benshomeza sinza baga kuro kya bali pale nesadi aa duarte allah anzaize okuba yansomeso kwambale kanzu ninga to musajjo na yambale pale nesadi yayizo okuba siba mande no lokuna teze nga sibisoro Allah wa baku wa kusisitu wevazi Allah tomu sabaku nyeze kusune munno na yomu sabili kubanga fina kujomu togu tufuse chisekeli wala badeja fisiwe katibari owa mtu wati salamu mchibuka na umwa salamu na gila wati haa mwale mire wangu baje ya jida Islamu. For Islamu tutu ina amwe liyo. Sima nyaba na Baganda. Sima chine chintu chafi. Hala jala juu yafula Nabi sallama. Yafula Bilali. Umisaji omutu kafunga ya yazina. Allah wako wa ya gabi. Fenatu liba Islamu. Inna akrama kuma illa Allahi atakaku. Ezi mfitini ezini mchibuke zaba kumu zubeu. Temuja bisobra. Bone chivata tewali kilala. Wabula wangu. Urabiyeho si imani wano mukole dini mukondere ba imamu bamu eranze mu kibuga natandika enkola obusiramu twaguza ku level za muzikiti bera muzikiti gondera imamu basi tutambule bito bilibyo ndef ya kubanga bijja kutubuza abuza gwe bali tuukeyo ne bali omusimbi nga bada tujja kutambula nefe twaba bavu era fe tukola bya fe tukimanyi eriwo nitiba fe tibatubuza tibachatubuza abuza Ira bagena mu buruda zawe mauredi ne feno wansi tugamba basilamu yo mutwa ya Nabi Salama Yahya ibn Kathir oyorawa anhu Bukhari oyo Sheikh wa Bukhari oyo muzito okusinga Zuhri yagamba yufsidu annamamu fi saah omuntu atambuze ebigambo owo lugambo najje ebigambo bino wabizeri wabije wa imamu walitwale wabirali wabije wa imamu watwa Achankara nyabantu azunze ebigambo amazambi gakola mukasera akatono omuntu w'olugambo mala yufsiduhu asahiru fi sana omulugamba lomwaka gatagakozi awamu ne chongo omulugamba mushi naye omuntu w'ebigambo atabuze ebigambo n'atabula omuzikiti n'atabula omusiramu bwembali bwajje ebigambo wa imamu lutu wa bitwali wa hidaya nuno kati ukimanyi se kata kya kumatira ekyo bandi ekitegeera Ya, bwajeno wasunzeno wa amazambi gakola mukasera katini omuntu w'ebigambo mudachi katano omulugamba lomwaka ngataka kozi lwachi bese kigambo kya Yahya ibn Abi Kathir tabi nani badende te bigambo yaqurtu bi mutafsiri ne qurtu bi wenu katinde si tabi lwachi limaga kubanga omulugo wa baluga eddogo likoma kuono na ye ebigambo bisobola kuba government wansi ebigambo biri buli omuzikiti abantu batandika okuddingana kankoca okulabirako ekyabo iraka yali nsi ya mirembe nga yabyafayo bya busiramu essaawa eno iraka erimu ensi ssatu mulimu ekitundu nga bamalaya beetunda n'embisi mu iraka ekitaale mulimu ekitundu nga kyabashiya ng'embisi weeyitawo bagambo yo aisha bavuma basahaba bagambo ya Abubakar abashiye kye kitundu bakitwala abaali banyini saba sunni baina mukapati katono ne lwaki iraka eriwo etyo Amerika yagituuzaako bomu n'eryonoona ni Amerika bwemala okutuuza bomu netta Saddam Hussein netta abasiraamu eggwanga n'eryonoona Amerika yavaayo neyeetondera ensi yonna leka abanne mutusonyiwe twakola ensobi okulumba iraka abantu batu amawulire agatali matuufu iraka teyalina nyukiriya naye bonna abantu wala amawulire amazambi gonna gadda mu bitabo byabwe tunuulira kigambo kino kukati tuba ne iraka erina nyukiriya ne bagamba ne iraka teyalina naye ensi ekubiddwa ku ttaka ebigambo bikuba wansi omuzikiti abantu beeyubula bantu bakyagala kusaalira eno bantu baagala kuttingana Nabi Shabab wa Allah jalla jamanya gaba mukamu wako oline bizibu byo chovola ba salatul asr oruna kulumu kumulebe kana bisalama salatul asr yali ewe majamwe ndi basaba bagenze kana bisalama asigade ne ali kuna bitwale
ni wajja omusajja mu namalungu n'asala nga abojjerera eswala kati ali n'agamba nabbi agamba omusajja oli asaala bubi nno nabbi n'amugamba kati oyagala kugamba ki n'amugamba njagala kugenda mumutereeza nabbi salama n'amugamba wandimulese esooka omuleke mu namalungu agamba tekisoboka tayinza kuzanyira mu busiraamu nga ng'okyaliwo tulina ebyo muzannyo binamugamba olunabbi mpaka wanamugamba wandimulese ajja kukugamba ekigambo tojja kukisobola kakati munnamalungu bwe yamala okusala ekituufu kiri nti munnamalungu yali abojjerera eswala allahakbar ngaera bomanyi bannakyalo era bwe yatula bwati salaamu ali najja bunaba etwali namugamba salaamu aleiku waaleikum salaamu ali namugamba okimanyi byosadde bifu manyi osadde bubi byosadde bifu munnamalungu yaseka busisi omanyi bo bannamalungu okuva edda tebayinanga mpisa era bajjanga ebadinanga gamba muhammad bwenkola kino nakino jjana nabbi nagamba jjana toyongerako nzizeeyo butali jjakkoleero bo bano nakyalo bwe batyo kyovaolaba amasala amanene gagwera mu bibuga ahalukitaabi auladu zinasikatasika aga amasala ga naerimbyalo tugatwalayo gano gaba ku masidi nuuru masidi hidaya erimbyalo munnamalungu bwensala nenkola jjana nabbi nagamba kati bayinanga mpisa kati ali yamugamba okimanyi yosadde bifu yaseka busesi bwamala okuseka namugamba wange gwemutamani wange otwali bi ali ogamba nti bwe byensadde bifu singa kitaawo abuutwali bi yafuna omukisa ogusala eno eswala enfu gyensadde yandiyingidde muliro khalidina fiha abada ali nagambawo omusajja oli wadde yali asala bwinaina shahada allah wadde wakumwoki ajja kumalaveeru naye abuutwali bi agenda kubeera muliro khalidina fiha omusajja gwokandula ennyo alina shahada kwata empola okyalina basenga abo abashidu abazina akadoti ono muzikiti aze oli kumusajja yakasiramuka bwomugamba kwena ebipale ebyo nobisalibamu eswala ejja kufa swala ki gyomugamba gyatamanyiyakasaikisezi omugamba sala gampala gwena ebyo ebipale ebimusaliramu wadde wasiramu ze twawulidde imamu lutu yagaye muno wasiramu ze naye ebyo ebipale ojja kuyingira layaa ayaze omwengeza kasatu naye nga allah akimanya omwenge guli haramu naye nasooka n'abagamba yasalunaka anil khamr agamba ti yasalunaka anil qul fihima ithmun wa manaqul fihima ithmun wa manafiu linnas webakubuuza kubikwata ku mwenge bagambe mulimu akabeere demerits ne mulimu emigaso eryabaki ne wa ithmuhuma akbaru min nafuihima naye akabike kasinga obunene okusinga eki aye eyo bwekka basabumanyi bagamba obulidde mukama waffe wagambye akabi kanene naye mulimu akalungi ekitegeeza nze abadde amaliita abiri ngenda kunywa kkumi kubadde aya tegaana mwenge era ne basala babadde banywa liita abiri ne badda ku kkumi ne bawangaala ngaawo basaala banywa basaala banywa basaala banywa aye bajja eri ku abiri ekitegeeza tulina kunywa mungi allah bwalaba nga basesetusena se endala nagamba wala taqrabu swala wa antum sukara banaye temugenda eri eswala nga mukoze eki ne bakuŋŋaana ku kabalaza owaayo yasiza yagambye ati yagala tusinagabani anti yagambye ebyokugenda mu swala bino tuba ne tugenda nga tusoma we tutagala kati tukoze tutya nedda kati tulina kugunywa oba tugunywa ebaada zuuli awo tewali ojja kuba gukyaliko baba isha bwegwa tunywe kubanga bwomala baada isha noonywa ogenda okuguluka kusubuyi nga guweddeko ne beewuutiranga ebbidde baada isha bagunywa baada isha wonna wonna ne banywanga basaala ne banywanga basaala ne banywanga naye nga babaza bubaza allah bwe yalabanga basentuse batuuse ku ddaala nassa n'agamba innama la khamru walmaisir wal ansabi rijisun min amali shaitani fajitanibu abantu bonna tubeetaaga ate abantu batereererawe
toyinza kuddira basajja omusajja akutte eccupa ya bbiya tasala sola ttaano musa omukoowo olwokujja okusala omugamba gwenno ogw'omwenge innamala khamu toyogera ku mwenge gwe gweyogera bulungi lwakumuleeta mu muzikiti ebyomwenge togwogerako wano muzikiti baimaamu baimaamu luntu abagenda omukubira empiso kubanga bona oyogera eri omwenge tagenda kujja ate bisoka mwagala wano omukyala ateebikkirira omwana omuwala atambulanga buli emutoyogera ku jiribaabu kwino allah yagamba ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaati lmuminina yudinina alaihinna mija lwaki mukunama gwe mukoleko kumuleetawa webigenda okutereerera buli muntu yenna tumwetaaga ejjanasiiyo emyaka abiri emabega waliki emyaka kumi waliki wakatandika nawe okusala ejjo jjuzi abantu bano kubakwata mpola saba lla jalla jasasinamaasasiubeeremubarakallahulakumubaraka buno twebaza shekhe imamu waffe nabe mugisu kyemutuwadde alhamdulillah omukwano ogwokwaniriza saba lla jalla jabasulemulungibwerere kunsikulo mukabulire kwakhera tusaba byonna byatwogeza ebirungi abifuula ensonga y'obulungamo erife ababyogedde neri abantu ba famire zaffe neri abantu mu nsi yonna ebiyitidde kubanga tuli bantu byonna byonoolaba abantu bonna mubagambe byonna bibanaalaba oluvannyuma lwokugenda kwaffe nga tebyatuukiridde bateekewo ekigambo ekigamba kasita bantu kubanga obutonde bw'omuntu kukola ki kusobya ekirala allazina yastamiuna alqawla fayattabiuna ahsana ne barakallahu lakum wajazakum llahu khairan jaza twatandisa eggulo masidi nakaloke wali eri kuwiimu bamagaribi tugenda kwaiyoiyo eyali univesity yaa kubanza nali kampala campas betwavudde wano tugenda ku lediyo ku dhuhuri ku juma tubadde wa imaamu mukama wange theni kwasunguliwa insha allahu taala biidhinillah tusaba ate olulala bwetulwana eno ate tuddeyo biidhinillah tusaba lla jalla jalaalu atusonyiwe ebiyitidde akkiriza esafaari eno istikibaabu ne nasuru baseeka ze bakoze n'okutunaswala abantu baleeta bayimbi mu mbaale ne babasuza ne babaliisa neffe situlina kyatuleeseza okujja kukulangirira bwomu bwa allah n'okukowoola ebitonde biddeeri omutonzi waabyo barakallahu lakum wajazaakum llahu khairan jaza assalamu alaikum